nze Honorable Dr. Sam Mayanja, Minister wa State for Lands. Siri Dr. akuba empiso, ndi Dr. wa mateeka. Diguri esooka n'eyokubiri n'eyokusatu n'eyokuna zonna ziri mu mateeka. Kaakati ntera okunyonyola ku bitaka. Ku ssaawa eno njagala kunyonyola ku w'ekibanja mu mateeka gati agaliwo afuna atya ekyapa ku ttaka lye. Jjukira nti constitution egamba mu article 237 sub article 9B nti Parliament oluvannyuma lw'emyaka ebiri erikola etteeka eririsobozesa ab'ebibanja okufuna ebyapa. Ekyo kiruddewo nnyo kuba gyali kirwa myaka ebiri nga Parliament esooka nga constitution eno yakabeerawo ekikole tekikolanga n'okutuusa leero. Ekyo ekitegeeza nti twalika emikono. Kituufu President akoze kyonna, ataddewo directives ezissa mu nkola obukuumi bw'owekibanja, naye nga wakyaliwo ekyo ekisigalidde obukuumi mbulira naye sisobola genda mu banka na kyapa kyange neneewala siyinza kitereka mu bokisi nenga nti okenkirekedde bwe kikoma wano bwe kiti kati akakasigalidde ako kali kateeka okubeera myaka ebiri. That is constitution yali ya 95 mu 97 etteeka eryali balikolebwa teryakolebwa. Kati omuntu akole ki? Tuba tutunula mu mateeka naye ddala mu mateeka gano agaliwo ow'ekibanja kati tasobola kufuna kyapa. Kati bw'ogetunira ojja kulaba nga constitution eno eriwo yagamba nti ow'ekibanja yoyo eyaliwo myaka 12 ng'ali ku kibanja ekyo nga constitution eyingirawo. Bw'oba nga bali ku kibanja myaka 12 olunaku olwo nga giweze constitution eyingira ofuuka wa kibanja takwatibwako era ali protected, akuumiddwa mu article 237 sub article 8. Naye olikuumibwa okutuusa kiseera ki? Bwe tutunulira ne tunoonya amateeka n'ogenda mu article osooka obukosi ogenda n'osooka n'otunulira 237 sub article 9B n'ogamba nti ejja tuwa niyo tetuwanga. Parliament erabika teryagala byogerako. Kati eyo nga tugisse ebbale kale katugirindire katugenda awalala ne tutunulira waliwo etteeka lye bayita Limitation Act. Eryo Limitation Act ligamba tewali bw'oli bw'oba ng'obadde ku kibanja ky'emyaka 12 ng'owa nannyini ttaka takuteganyizaako n'akamu talikkirizibwa ate okuleeta okuwaba omusango okweddiza ettaka eryo. Kwegamba obanga myaka 12 obaddeko ku ttaka eryo tukuyita adverse possessor. Tewali akkirizibwa ow'ekyapa takkirizibwa kugenda mu kooti, aba limited. Naye kyokka nga bwe ndaba emabega ng'ate constitution yagamba nti oyo eyaliko myaka 12 ekitegeeza nti ono obonafide w'ekibanja ono abaddeko myaka 12 ono wekiyita ow'ekyapa oyo ali adverse possessor abaddemu myaka 12 nga tewali amuteganyiza. So ekyo kirabira kati ku section 5 ey'eryo etteeka lituyita Limitation Act. Kakati eri tteeka ligaana bugaanyi nannyini kyapa ogenda mu kooti n'asaba ettaka lino linzirire kasi emyaka 12 giyitawo. Kakati eno etteeka eddala erya Registration of Titles Act section 78 ndowooza okutuukira ddala awo nga ku 10 egamba nti oyo yenna agamba nti nze mbaddewo ownership by possession ayinza okusaba registrar n'amuwa ekyapa nga tagenze n'agamba nti nno nanye ettaka musasule
eyo process yonna esiddwawo wali muteeke. By the way, teeke eyo si lipya, lyajja wano mu Uganda mu 1922 nga bayita Registration of Titles Ordinance. Kati likyaliwo Registration of Titles Act section 78. Kaakati kyolina okukola kukakasa n'olaga nti mbaddewo ku ttaka lino myaka 12 n'okusingako. Nga ogenda okusinga process yonna eteereddwa wansi erikiri erambikiddwa bulungi, ng'ofuna surveyor nga surveyinga kabanjako, nga print ezo za surveyor ozissa ku application, ng'ossaako n'ekiwandiiko ekigamba nti nze mbaddeko emyaka 12 obalyawo n'okusingako, siteganyizibwangako, nassako amaka gange ne development zange, era nsaba ekyapa kino kimpeebwe nga zino surveyor report bwekiraga, nga ne bano baneiba bonna bassaako emikono nga balaga ddala nti noobaddeko nga bwe bali concerned. Bayinza n'okusweringa affidavit ne bazissaako statutory declaration yo okugibackinga up ng'egamba nti ddala ono abaddewo. Kaakati registrar bw'abifuna bino nga kyakola ng'akola notice mu gazeti ng'agamba nti John Musoke asabye registrar muwe ekyapa ku ttaka lino bwe liti dimension bwe liti ku kyalo gundi, kubanga abaddeko ekiseera ekisukka mu myaka 12 era mu myaka egyo akozeeko developments. Kaakati buli muntu yenna alina objection akirage, nga objection eyo erina kulaga nti alimba tabangako myaka 12 akajjako, oba alimba talina kyakozeeko libadde awo nga tekuli kintu. Ezo ze objection ezo bwe ziba nga teri objection zifaanana bwekityo, registrar g'akola ekyapa ng'amuwa abo abantu eyo right yaabwe tewali agikozesa. Ndowooza kati nga bwe kibanyonyodde mukitegedde nti mwekiri makeeka mudduke embiro mukikozese.